amawulire genina tujja kukubiriza abantu bafana naddala bawuliza radio Paalo mugende munone endagamuntu kubanga bw'otaginoneyo ojja kwagala ogenda ginona bakusabe emitwalo 5 ate okaabe ziri eyo zijjudde baatugambye endagamuntu bw'otagenda ginona mukasa kuba waliwo akaseera ke bataddewo bwe kanaba kaweddeko kino ojja kugenda bakusabe 5 ate okaabe ate kati yabwereere okugijjayo oyinza okuba n'engeri ng'oli ku bwangu gwe n'olaba ekyokukola naye ng'endagamuntu kino bezo zikola ki zo gye ziri wawulira nga bagamba miliyoni 12 ziri eyo zitudde kati abantu bafa bali ku Paalo tubakubiriza wadde mu sisitimu sebo tezinagendamu niyo nayo tugikubiriza empya mu sisitimu ate teziriimu bw'ogenda okufuna oba ofuna layini ate bakugamba tekola kati tukubiriza empya sebo tekola naye tukubiriza beera nayo mu nju ebekubeere ku pembeni awo banagirya bwe banooza waliwo sisitimu gye baagala okusooka okuweza ennamba then balyoke bajjeko ziri nga bulijjo bwe bakola ku layini zino ezaffe oba oli awo eza simu kaadi so tukubiriza bannayuganda gendo nona endagamuntu yo ajate kapapa njati nasali wemiddeko nnyo abudala nakabaale n'abasukulu 26 natukunda Jamiro omwana waffe omubwati atulinze ne keeki nga ezindiddeko nekinoze naye ajja giryako ayagala insha Allah abudala mwongedde omutumira yabadde ayomba kati ennaku zino tontumira kati mwongedde ne Haruna Twaha muze mubakali amina entebe assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. By the way mugende munone ndagamuntu mugende mukimeyo ndagamuntu zammwe wewandiisiza yakola renewal genda ogikime nawe abadde tafunangako nawe genda ofune ndagamuntu yo mpola mpola mu mbeera yonna kakati no njagadde twolekere eddwaniro mu ngeri emu oba endala waliwo nampadde ku ssente ez'okuzimba omuzikiti nabwali Umaru Haruna webali nnyo webali ddala muganda wange Nkonge Bashir naye munange obaka butuuse Isa Muwonge obaka butuuse webali nnyo webali ddala mpola mpola mu mbeera yonna kyemukola kirungi nnyo anyini ddala abaka tuyinga ku Paalo of Africa Radio tumukola bati munange tuzimba muzikiti tusonda muzikiti kyonna kyotekako kyonna kyotuwa ku lwa Mukama Katonda kyonna nno omukwano kyotuwa ku 0777 11 79 23 0777 11 7923 kyonna twokye kyonna kyotwokya erimanya Gasozi Muhammad Haruna ate Airtel 0706 74 7 kyotokya kyonna erinnya wano mbandira beera mbandisoma 0706 74 60 70 erimanya Paalo of Africa Radio biranga atenno omukwano osako kyonna kisobodde okulaba nti atenno muganda wange ampuliriza otekako mu ngeri emu oba endala nze nkoze bwe nti. You're in the mix. Mawulire ku mawulire all day long. Okunoonyereza ebyaliwo oba ebiribaawo. Yo. Bwino. Namasaka. Yusufu Muhammad Kinobe. This your boy, right? Umuzirandiga. Yewunyisa. Ali ku Paalo of Africa Radio ate tugguse mu kanyumiro kaffe akasemberayo ddala mpola mu mbeera yonna mu ngeri emu oba endala tulengere ate butya webwakeeredde olutalo oba mbeera ki eri mu mawanga gali gennyini mawanga aga Middle East n'abasajja bali abalala bonna bagamba ki era ate nno mukwano bagamba ki era bagenda kulaba nti ate bakikola batya mu ngeri emu oba endala nze kino ntandikidde awo mpola
twakitegedde era twakifunye era nti twakirabye mu mbeera yonna yonna ng'otandikiddeko wali munda mu ggwanga erya North Korea ew'omusajja Kim Jong-un nga ye supreme leader oba nga ye president w'eggwanga erya North Korea ono ng'ategeeza ensi yonna yonna abagamba nti nange ebyabadde munda mu ggwanga erya Iran era n'ebikyalimu naffe ffenna tubisobola. Ono Kim Jong-un abaddewo nga asoomooza ng'ayagala ssebo naye bamulwanyiseeko. Libaddeyo eri munda mu ggwanga erya North Korea ng'asoomooza kati waliwo okutya okw'amaanyi. South Korea kwegamba nti etidde Kim Jong-un ali mu kugezesa emizinga. South Korea egamba nti Kim Jong-un ono omusajja atasaaga ali mu kulaba nti naku zino atembeeta muwala we amusembeza yerengeddwako ne juzi nga ali mu kuvuga tanka mwana muto kana tekanena kutuka kufumbirwa naye ssebo kalengeddwako nga bali mu tanka bavuga akagamba eno tanke yiwulire omwana eno tanka ekola bweti eno tanka bagikolawe bati ye Kim Jong-un alinga eyalaze omusika ampuliriza alinga omukulu eyalaze omusika wali munda mu ggwanga erya North Korea. South Korea etegeze gamba nti ono agezesa lwaki agezesa emizinga wamulengeddeko juzi okwosejjo ng'akasuka omuzinga mu bbanga waggulu nga munnange ayozaayoza ng'agamba Irani jju. Kim Jong-un agamba nti Irani mwebale mutuswalizza akasajja bigambo ya Kim Jong-un mwebale nnyo Abayirani ye ssebo kuyozaayoza nti ate mpahaaga mwana kalyeko yakusindikira muzinga mu bbanga tegulina gwe gwakosezza wabula awo South Korea we yaviiriddeyo n'agamba ensi yonna nti bannange mwakitegedde nti eno Kimu ali mu kasuka mizinga mu bbanga lwaki agikasuka ye Kimu kwe kuvayo n'abagamba nti ze bannange ndi mu kuyozaayoza mukwano gwange kutuuka ku buwanguzi naye nga buwanguzi ki tebinnaggwa. Amerika tannamuvaamu tebinnaggwa era eno ceasefire gye tusuubira era nga n'okujjongezayo nako tukusuubira tusuubira okutuula olwaleero munda mu ggwanga erya Pakistan balabe ceasefire omusajja omuyiraani biki bye yateeka mu ndagaano twakitegeddeko muganda wange ampuliriza bano abasajja akadde kanaba kansobosezza nja kuwa ngenda kuwa ku baayitawa baakomunikeetinga batya bano abasajja baakomunikeetinga batya okusobola otuuka ku nzikiriziganya wakati obunkenke muganda wange andaba obwaliwo bano abakulu abayaaya abanene eggwanga erya Irani tutegedde nti kyalimu omusajja omuyirani na musajja mu Amerika. Isirairi teyakiriimu nnyo communication era ngenda kugikuwa kyali kitya era ze zimu ku nsonga ezinyizizza Benjamin Netanyahu nga ye omunene mu Middle East ng'ategeeza agamba lwaki nze temwanteekamu. Kyovulaba nga yasoose kubigana paka Trump yamukubidde ku ssimu n'amugamba ssebo ensonga zo naawe z'ogamba nazitaddemu era ngenda kuzikolako. Kati tugenda kuzuula ani mulimba ku bonna ani munnanfuusi ku bonna mu mbeera yonna yonna. Muganda wange ali ku Pearl of Africa Radio twakitegeddeko wakati leero nga bagenda kulaba nti bateekesa batuula bakkaanye wakati nga bagenda kutuula bakkaanye ku ceasefire proposal Irani gye yaleeta kubanga Irani baginoonya bagigamba ceasefire era baamala kutuuka ku mukulu mugitaba nkikudiremu. Irani yali egaanye wagirengedde wali emabega ng'egamba tetwagala kukkaanya na munnanfuusi baamala kutuuka ampuliriza baamala kutuuka wa mukulu wa mugitaba yonna gyali gye tutamanyi naye nga kigambibwa ali mu mpuku wansi baamala kutuukayo ono n'alyoka ateeka omukono ku kiwandiiko era n'ababuuza kajojoji w'ebibuuzo begenda okulaba nti ate nno mukwano nkutegeeza begenda okulaba nti ate nno munnange nkutuusaako mpolampola mu mbeera yonna yonna mu ngeri emu oba endala paka leero we bitakyusibwa lwe bagenda okugenda
America eteeke ensonga zayo ku tebo. Bannange ankubira essimu wakitondeka essimu ndi mugikozesa please. Ali ku Pearl of Africa Radio abasajja leero twategeddeko lwe batuula olwaleero we bitakyuka kuba basobola okwongezaayo kuba nalabyeko emikutu egimu nga tusuubirwa bayinza n'okubyongezaayo naye nga Prime Minister w'eggwanga twalengeddeko Sitama nga yamaze okutuuka munda mu ggwanga erya Dubai gye yasuze olw'enteeseganya zino ez'obunkenke obw'amaanyi. Bano abasajja bagenda kulaba nti ate bakkaanya Iran ereeta ebyayo ku tebo wabula Iran esuubiza in fact mugitaba nyinza okuzukuka nga ka message katuuse dda. Mugitaba asuubiza agamba tugenda kutuula tukkaanye naye kabatande emmundu zidrone emizinga tukya epeesa liri ku lugalo liti we mukolera ensobi oba mulina kye mubala kyonna bannanfuusi mmwe kubanga tetubeesiga. Kubanga tetubeesiga mu mbeera yonna. Abasajja bagamba mu ngeri emu oba endala tutegeddeko nti Keir Starmer yamaze dda okulaba nti ate atuuka. Tusuubira abakungu ab'enjawulo mu ngeri emu oba endala bonna okutuuka munda mu ggwanga erya Pakistan naye abamu batuuse dda abamu basuze mu Qatar abamu basuze mu Dubai abamu wakati nga twategeddeko nti embeera bategeeza nti embeera egenze eterera mu Middle East mu mawanga agamu kakati tulinze tulabe ensonga America zeegamba ensonga semasonga America zeegamba yo zeeyagala uranium agibweyo Iran nuclear byonna abiveemu baagala regime change lwakuba tibagitaddeko yo naye nga tagali ali awo ensonga omusajja omuyirani zaayagala n'ez'okubanga akontrolinga Strait of Hormuz nga yagikontrolinga abasajja banaagikkiriza tubikonfaminga lunaku lwaleero oba nga bayinza n'okwongerayo meeting ne batula leero ne bagamba tujja kumaliriza nga bino byonna biwedde. Mawulire genfuna okuva munda mu ggwanga erya United Arab Emirates ne munda mu ggwanga erya Kuwait eggwanga erya Qatar munda wali mu Oman bategeeza bagamba nti olunaku lwajjo tebaafunyeyo kyonna kizinga muzinga gonna gukuba. Defense Minister w'eggwanga erya UAE ategeeza agamba nti kakati ensi okuva olunaku lwajjo ng'ennaku z'omwezi 9 paka n'olwaleero nga 10 nti ensi eggwanga lya UAE lyatereddemu. N'ab'ekkata ne bagamba kyekimu Oman nabo ne bagamba kyekimu mu mbeera yonna Bahrain ne bagamba nabo kyekimu wabula Mujtaba yabagambye nti ali ku bunkenke nti tali ku bunkenke wabula nti ali bulindaala kyonna ekituukawo kyonna bageze bakole era mu ngeri emu oba endala bajja kumulaba akanaamuvaamu ggwanga lya Iran wakati nga munda mu ggwanga erya Isirayiri n'eggwanga erya Lebanon abasajja aba Hezbollah bano nga ebikompola bikyasekera ddala olunaku lwajja akawungeezi bano beerabyeko n'obwenyi ku bwenyi. Awo abasinga temutaddeewo nnyo kamera naye ffe tuziteekawo ejjo akawungeezi munda mu ggwanga akawungeezi keno mu Uganda twalengedde abasajja aba Isirayiri kubanga twasembye okumanya nga Isirayiri ekuba enfo ez'enjawulo munda mu ggwanga erya Lebanon neekuba enfo yakisembye okuba enfo eza olulumbo lw'amaanyi neekuba enfo 10 mu ddakiika 10 n'ezikuba amalwaliro ne gajjula. Joseph Ayoun president w'eggwanga erya Lebanon ategeeza agamba nti bannange kisusse
Iran nga yetegezega mati bana abasajja mubateeke munda mu ceasefire twabateekamu lwaki mwe mubasazaamu. Benjamin wakati nga yagamba nti nedda bano tebagenda mu ceasefire nyina okubasasula nyina okubawa. Iran yemugamba kakati olinga nanga mpita olinga nanga ngamba nti jangu tulwane. Kitegeeza nti Iran ne kamutanda n'akwata ku trigger n'akasukira Isirairi. Kitegeeza yagenda okuba asoosa okuziimuula. Olengera enkodyo Amerika gye yakoze. Kati essaawa zino Amerika basabye bateekayo proposal nga waliwo abagireeta Abapakistani kuba be bagireeta n'abatake n'abamisiri be bakirimu wakati. Boogera ne Mujitaba boogera ne Vance vice president w'eggwanga erya Amerika ali ku Pal FM. Bana abasajja ne bakkiriziganya. Kitegeeza nti Iran kati essaawa zino wekwata ku manduso eba eziimudde. Ceasefire ya weeks 2 ate Iran yonge egamba nti yo ya mirembe. Kati ate eri omusajja ye aganye Omuyisirayiri ate yakuwa ensonga kugamba nti nze temwampita nga mubikaanyaako. Temwampita muli wakati wa Irani na ggwanga lya Amerika. Era nze ceasefire yange ya Isirairi ne ggwanga lyammwe Abayirani njikola ku lwa Amerika kubanga Amerika yentegeeza tukole ceasefire kubanga yennyambako. Kati muganda wange ampuliriza akatuwe kali abange ekyebuuzibwa ekikulu ceasefire ebiri mu ceasefire Amerika anabikkiriza bino Amerika anabikkiriza wakati nga batudde kubanga twalengera Trump nga papa. Abasajja batugamba nti Trump yatuuse ku serigamba kale tukkiriza. Enzikiriza ya Trump ngakkiriza proposal y'omusajja Omuyirani nzikiriza ng'alinga alaga nti tukikkirize agwe mu mutego. Ekyokubiri twalengedde enzikiriza ya Trump proposal nti ejje tugikaanyeeko tukole ceasefire ya weeks 2 ng'alaga nti yeeteeketeeke. Ekyokusatu nga bimukeese olutalo nga alwetamiddwa asooka sse ku kikoowu. Kakati webigaana automatically nga mu ddwaniro nga tudda mu ddwaniro wakati nga emmundu mu bitundu ebyenjawulo ekyasekera ddala. Wakati muganda wange ampuliriza mu mawanga aga Middle East eggwanga erya Lebanon n'eggwanga erya Isirairi twagenza okubuzibya nga amagye g'eggwanga erya Isirairi gamazidde okulaba nti munange gasalako Southern Lebanon wali mu city of Bint Jabal abasajja nga basazeewo. Kitegeeza ono Netanyahu ategeeza agamba nti ayagala ground operation ayagala kumalawo basajja bano Hezbollah ayagala kumalawo basajja bano Hezbollah. Muganda wange ampuliriza omusajja Benjamin Netanyahu ono Benjamin waazuula ekizimbe ekiriko mu Hezbollah omu nga mmwe mulimu apartment eriko basivilian 10 basivilian 5 ekyo ekizimbe akikuba ng'anoonyamu ye kutta omuntu ogwo ate gwa lipooti nga tusse mu Hezbollah. Abalala tebalita yagala kumanya ye Benjamin abagamba ngenda kuba malawo kimafiya. Hezbollah bamugamba eno Hezbollah si government wabula kabinja bubinja ko keteekawo ne kagamba ng'ekigambo nti Hezbollah bazibizi abamukama Katonda bagamba nti bano balwanyi ba Katonda. Era bo bagamba nti Katonda yabalwanira entalo basajja Hezbollah bagamba naffe totunyigira mu ttooke. Jjukira balwana nakeera babiri mu mwaka gwa 2026 beekubako. Teweerabidde Amerika we yakwata ensimbi oyagala kwerabira mukwano gwange Amerika we yakwata ensimbi neeziwa abasajja eggwanga erimu lesaagala kwogerako munda mu ggwanga mu Middle East omwo ne bazibawa bagende balwanyise bano abasajja balwanyise abasajja Hezbollah n'abasajja abajanjaweedi. Weerabidde balwanyise Houthi basindikako mu 2006 balwanyise abasajja Houthi n'abasajja Hezbollah. Ensimbi baziwa omusajja Omuyisirayiri
America n'ebyokulwanyisa genda olumba omuyizi bulo omugyewo tetumwagalawo bano beekuba kakana bonna buli omu avudde ku munne ne bakwata eggwanga erimu ne baliwa ensimbi ligende likuba abasajja abahuuthi 26 ne wali mu 2015 nerojjukira nti byaddamu era ono omusajja omuhuuthi bamusindikira abasajja bali kabinja kabatujju kabasajja bajanjawiidi omujanjawiidi aliriddawa omuhuuthi yakuba omujanjawiidi n'amuleka mu kkubiro yamukuba paka gye yava gye bamusindikira mu ggwanga gye bamusindikira gye yava n'addayo kati bwe bubinja Isirayiri bweri mu kudiiringa nabwo ekyebuuzibwa enaamalako nabwo kubanga si lwe lusoosa okulwana nabo buno nabo bulina amaanyi bano abayizibulla betwogerako mu Middle East bagamba balina n'ekirooto ekigenda okukulembera ku ggwanga erya Lebanon kubanga baalwana 26 ne batuuka n'okukkaanya wonna nga balwana ne batuuka n'okukkaanya ne bagamba kaakati abayizibulla tusheyalinge olengera amaanyi ge balina nkulaga amaanyi gabe tusheyalinge nti si gavumenti wabula amaanyi weegali ebyokulwanyisa babijjawa balina emikwano gyabwe ng'eggwanga erya Irani balina emikwano gyabwe nga akabinja k'abasajja abahuuthi balina emikwano gyabwe nga akabinja k'abasajja abahamasi buno bonna obubinja bwe buli buyimiridde buteredde entende ate bonna mikwano gya musajja mu Irani nga we nakikugamba nti Irani weenaabekkirira bweti Irani we nakigamba dda nti Irani weenaakola ceasefire kebe ya nnaku 3 ojja lengera buno obubinja bwo tebujja kuzikiza kyekiriyo walengedde omusajja omuhuuthi naye ng'avaayo agamba sigenda kukkiriza kulengera mukwano gwange musajja Muyizibulla nga mumukuba nga nange ndaba nange eddwanira omwendiri twalengedde omusajja omuhamasi mu Palestine yavuddemu naye omwasi n'agamba sigenda kubikkiriza kitegeeza nti kati obubinja 3 bwagala kutunulira ggwanga limu nga mukwano gwabwe nga ye wa ggwanga alina gavumenti namba mu Irani ye nga akyali mu ceasefire ya weeks 2 era nga bagenda gikonfaminga olwaleero oba entalo zigenda mu maaso oba bazivaamu tudde kakati America mu ceasefire eno ey'amangu gye baakoze gyegambe gyengenda okuwaako ebyabadde emabega mu bisenge by'amakolero ebyabadde munda mu bisenge mu kateni biki ebyabaddeyo akadde kanaba kansobozesezza bano abasajja bayina ekibalo Trump ebigambo abyogera tabyogera wamulengedde nga ceasefire gye baakola White essaawa zaali ntono nnyo n'agamba nti Lebanon teyabaddemu Strait of Hormuz twagitegeddeko era twalengedde ebyabaddewo muganda wange ampuliriza nga Irani naye egamba eringa yatandise ogikontrolinga nga tebannaba na kutuula yo Irani Strait of Hormuz egikontrolinga era yafulumiza ne road map yafulumiza ne maapu gano amaato wegayina okuyita Irani abagamba nsooka gakebera ulira walamula nsooka kugakebera ndabe era nabagamba wemwe ayite ebbali waliwo land mines waliyo zigurunedi woyite emabbali lutu gisikuwadde gurunedi zijja kukuba Irani wekyo webikoze ku Strait of Hormuz woyite emabbali wesikuwadde maapu gyenkuwadde gyobogo campus gyobogobeera ku mazzi womantala noyite emabbali waliyo zibbomu zijja kubalula emmeeriyo wezinagibalula sinze enjibaludde yegwe yebaludde kubanga oganye okuyita wenkuwadde oganye okuyita muganda wange ampuliza wenkuwadde gwanga lya Irani leero nga bagenda mu kutuula wabula Mujitaba afulumiza obubaka ndoza bonja bukuwa ku ssaawa 4 nja bukuwa ku 4 olwakadde kuba ebbaluwa ebadde empanvu nnyo ebbaluwa gyennyina wano
mpanvu nnyo nnyini ddala ey'omusajja mugitaba era nga ebbaluwa esembayo akomekereza bagamba nti emmundu olugalo luli ku mmundu twagala tujja kunasula mu mbeera yonna mutugende empola wakati nga Iran ekyalemedde ku basajja baayo babagamba ffe twabateeka mu ndagaano Israeli eri mu kulaba nti ate ebajjamu mu ngeri emu oba endala. Abasajja nga betekaleka kulaba nti ate either leero batuulayo batabyongerayo bali bakanya kulaba nti ate nno mukwano batuula olwaleero ne Grand Mufti ow'eggwanga erya Oman Al-Khalili avuddeyo akonda eminza Israeli abagamba Israeli ekyo kyemukoze kikyamu. Iran ebagamba nti bino twabikkaanyaako mulimu kumpaliriza kubanga bino byemukola si bipya mbamanyi muli bannanfuusi mulimu kumpaliriza nange nnyingire olutalo nkomewo mu lutalo mujja kumpaliriza nkomewo mu lutalo temujja kukuba mukwano gwange omulebanon omuyizibullah nga ndaba nakugambye kana akabinja kayina ekirooto ekikulembera ku ggwanga teekawaaga mpozi bakalwanyise kaveewo kubanga benjamin kyekirooto kye Netanyahu wa Isirayiri ayagala kukuba kano kabinja kaveewo. Kati njagala kuwa n'ekibalo ky'abasajja kye babala mu Middle East ekibalo kya Iran kinene kyetugenda okukomekkereza nakyo ebisigale tubirabe mu inside story ku ssaawa 4 naye ekibalo kya Iran ne buno obubinja n'ekibalo kya Benjamin naye abalaki bonna ebibalo byabwe byanjawulo ebibalo byabwe bombi babiri bituukirira omu ku babiri bano kuliko avuddeko. Israeli ekomekereza ekibalo kyaliyo ng'etegeeza egamba nti njagala kikomekerezebwa nga Iran mujjeewo kyali mu kulwanako ne Iran naye ekomekereza ekibalo kyayo ng'egamba bino byonna nja bituukiriza nga Israeli taliiwo kyekiriwo ekibalo ntandise nakya musajja mu Iran kasooka enkuba naffe aba Royal Healers bagamba nti olwakutaano dokita gamba nti asiibawo okumwebuuzaako kwa bwereere ku Royal Healers nti ate esasula sente z'okulaba omusawo nedda takusasuza leero genda omwebuuzeeko bwebuuza obulwadde obukuluma yakubulire eddagala eitha ogule oba onaagula lwonaabuuyagadde olina alusa zikumazeeko ebbanga olubuto olukuluma aluma ofuna gaasi mungi ofuna ebbugu mulingi yenna yina munnange alusaazi zikulumya omutwe bambi alusaazi olumu olunolumulira munnange ng'osiyirirwa tofuluma bulungi alusaazi dokita gamba leero waali genda akujjanjabe. Abalina prostate nga yagaziwa obanga munnange omulaba atandika butandisi bagamba nti genda mukwano bakujjanjabe ofuyisa kumukumu buli kaseera ofuyisa suswa akubalagala taggwayo oluusi ofuyisa musaayi bagamba prostate genda tukiza okuteekamu akapiira mukwano akapiira oba katulu oba otemye oba ovuddeko genda bakuwe amajaani ge bayita aga azima atannanywa ku majaani aga azima mukwano gwange kyali wange nga tonnabakozesa majaani ga azima naye ng'okyakabeeza endwadde n'ez'omunda zonna zesoogedde gwe munnange simanyi nakumanya nakyakkugamba olina sukaali omusawo leero waali sheeki leero waali Ismaila waali pressure omulina pressure leero waali olina ebizimba aniya mugende mwabaami karo Yohani sitooko mpya yazze bagamba nti bakuwa katabule sitooko empya eyakatuuka mukwano gwange ampuliriza mubisi gwenyini bagamba nti onuna munune gwa kisenge gw'abasajja mubisi munnange onuna munune ebisigadde gwe n'obireka okitegedde onune eddakiika 3 mu ddakiika 3 munnange ng'emikolo gitandikirawo ate linda mu wiiki nedda mu ddakiika 3 munnange emikolo oba ogitandika bagamba nti bali wano ku Namirembe Road ku mafuta ga Lubis kazimbi ka Volcano Bus Park edduuka namba 314 bagamba nti tebalina branch ndala yonna weewale abafere ennamba z'engendo okuwa zezokka ennamba zaabwe mpolampola mu mbeera yonna banaffe aba Royal Healers bagamba nti Royal Healers jjo bagamba waliwo obulwadde bwe batoogedde omukyala olina obulwadde bubatoomooza obw'abakyala era gamba kano kabagezi bokka akugamba nti abantu si bangu genda bakuwe sipure genda bakuwe shower gel munnange genda Royal shower gel genda bamukuwe omunaabi ebisigadde onambuulira kwata ennamba y'essimu 0749 96 14 09 0749 96 14
09 oba 0779 95 92 45 0779 95 92 45 bannaffe aba Royal Healers mpola mu mbeera yonna kati bana basajja bayina ekibalo naye ekibalo kino ekibalo kinene yenna asuwa purogulaamu y'essaawa 4 ey'olwaleero yenna asuwa purogulaamu y'essaawa 4 ey'olwaleero tonnenya omulabu agamba fala talumanna illa nafsaka tonnenya omuntu yenna nkaddemu tonenya omuntu yenna onenya mwoyo gwo kasita osuba inside story ya leero ondabye product ozirabye ez'abayimaamu bowulira bano imaamu kyeyune nayitako mu mikono gye baseeka awadhi mikono gyabwe seeka isa kakembo seeka omalusiddiki seeka bosa bonna nayitako mu mikono gyabwe ate si bya muzikiti kiraasi seeka kibaate mahamudu house of zaka sebugwawo wa hadith yansomesa hadith oyo seeka kibaate oyo nyina ekyafaayo kye twagaana okuwera compound endejjaawo yalina akamotoka ke ka 10 nga ye tafaayo wasanga eddugala ng'apaakinga akamotoka ku ttundubaali lye mwasaliddeko abagamba musitule emmotoka eyo mujjewo ettundubaali yatukuba kibooko wanje ngebalemedde yatukuba omusajja ali musajja mugezi nnyo mbeera yonna namuzikirize nzuri habari yako Kings Artists habari yange babadde mbuzaako baba bambi bakwagala by the way naye wandizeeko sayidi eno abantu ne bakulengerako oyagala bandabeko leero nsiima endabikeko siima ojje wano abantu bajje bakulabeko kuba abantu balina ennyonta jangu abantu bakulabeko wama temwagala aba YouTube kumulaba samwe yangambye mpozi wagonde yangambye wandiga nedda ayina gundi yajogeddeawo kyeyeddira nadde nebuza kyeyeddira nyako sekakibate yeyakwata ekyange ategeeza ki yeyawatta ndabako yeyawatta tetukutegedde anyway mpolampola oyo nsambwe Derek baagala kulaba naye mazima siima olabikeko mumbejja kolaba otyo mumbejja kolaba otyo yita wano jangu abantu bakulabeko just neziba seconds ntono nnyo aba YouTube mumbejja mubaleetera tali ku YouTube gw'osubiddwa omuwulidde emyaka n'emyaka mulabe ku mumbejja olwaleero mumulabye bakulaba bulungi nnyo kati kankolemu bwe nti nzike bonna bakulaba kakati kankole bwe nti otuule wano bakulabe bulungi otandikirewo okuweereza katandikira nonsoloze mwasize mutamwena bali ku YouTube channel yaffe mwe bali kubanga mutumbule kwa lero mutabulijo mumbeja Freda Fadi Talama Writers mola watata we muzikwa rubina kadina guje kuna moyo mtu wasatula kumukika patse mugaga mugole ndi basandi bali batamza kana jina jifuliwas fasiha Janata Hanifa Rodita bila happy girl ya wachara kuchido Harris Kamala Gabriel Magali is the lioness lwachisokomao amanya nina manji tusibule Okay mwe bali kubanga mwena mutumbudde kusawa nya tugenda kwera mu inside story atera bwebe kusubye nkusaba busabi kusawa zibera sawa mwenda paka saa 11 era tubera ne program efanana bweti togisubwanga bagitampulidde kamenya wano wino kusanga amazima eriva gye bakulimba ndoza ne bwensibula kati nza soose okumulabako ani migadde Mathias Arsenal forever tuli baladde muko naye tujja kuba bulungi mukama waffe ateta yalwala omwoyo fena tulwala ebiwundu byetamanyi owe wange Gabriel Magales naye mulwadde naye tujja kuba bulungi